Essula y'e14. Mwe muli baana ba Mukama Katonda wammwe, temwesalanga so temumwanga kiwalaata kyonna wakati w'amaaso gammwe olw'abafu, kubanga oli ggwanga ttukuvu eri Mukama Katonda wo, era Mukama yakulonda okuba eggwanga ery'envuma gy'ali okusinga amawanga gonna agali ku maaso g'ensi. Tolyanga kintu kyonna kya muzizo. Zino z'ensolo ze munaalyanga: ente, endiga n'embuzi, enjaza n'empeewo n'ennangaazi, n'embulabuzi n'entamu, n'enteŋŋo, n'endiga ey'omu nsiko, na buli nsolo eyawulamu ekinuulo, era erina ekinuulo ekyaseemu, ezza obwenkulumo mu nsolo eyo gye munaalyanga. Naye zino ze mutalyangako ku ezo ezizza obwenkulumo, oba ku ezo ezirina ekinuulo ekyaseemu: eŋŋamira n'akamyu n'omusu, kubanga bizza obwenkulumo naye tebyawulamu kinuulo, ebyo si birongoofu gye muli. N'embizzi, kubanga eyawulamu ekinuulo naye tezza bwenkulumo, eyo si nnongoofu gye muli. Ku nnyama yaabyo temugiryangako, n'emirambo gyabyo temugikomangako. Bino bye munaalyanga ku byonna ebiba mu mazzi: buli ekirina amaggwa n'amagamba munaakiryanga, na buli ekitalina maggwa n'amagamba temukiryanga, si kirongoofu gye muli. Ku nnyonyi zonna ennongoofu muyinza okuziryako, naye zino ze mutalyangako: ennunda, n'empungu, ne makwanzi, n'ewonzi, n'eddiirawamu, ne kamunye n'engeri ye, na buli namuŋŋoona n'engeri ye, n'emmaaya, n'olubugabuga, n'olusove, n'enkambo n'engeri yaayo, n'ekiwuugulu, n'ekkufukufu, n'ekiwuugulu eky'amatu, ne kimbaala, n'ensega, n'enkobyokobyo, ne kasiida, ne ssekanyolya n'engeri ye, n'ekkookootezi, n'ekinyira. Ne byonna ebyewalula ebirina ebiwawaatiro si birongoofu gye muli, tebiriibwanga. Ku nnyonyi zonna ennongoofu muyinza okuziryako. Temulyanga ku kintu kyonna ekifa kyokka. Oyinza okukiwa munnaggwanga ali munda w'enzigi zo akirye, oba oyinza okukiguza munnaggwanga, kubanga ggwe oli ggwanga ttukuvu eri Mukama Katonda wo. Tofumbiranga mwana gwa mbuzi mu mata ga nnyina waagwo. Tolemanga kusolooza 10% ku bibala byonna eby'ensigo ze ebinaavanga mu nnimiro buli mwaka. Era onooliiranga mu maaso ga Mukama Katonda wo mu kifo ky'alyeroboza okutuuza omwo erinnya lye 10% eky'eŋŋano yo, n'eky'envinnyo yo, n'eky'amafuta go, n'ebibereberye by'ente zo n'eby'embuzi zo, oyige okutyanga Mukama Katonda wo ennaku zonna. Era obanga olugendo lunaakuyinganga okuba olunene, n'okuyinza n'otoyinza kukitwalayo, kubanga ekifo kiyinza okukuba ewala, Mukama Katonda wo kyalyeroboza okuteeka omwo erinnya lye, Mukama Katonda wo bw'alikuwa omukisa, onookiwanyisangamu effeeza, n'osiba effeeza mu mukono gwo n'ogenda mu kifo Mukama Katonda wo kyalyeroboza, kale effeeza onoogigulangamu ekintu kyonna emmeeme yo kyeyagala: ente, oba ndiga, oba nvinnyo, oba ekitamiiza, oba ekintu kyonna emmeeme yo kyeneekusabanga, era onooliiranga eyo mu maaso ga Mukama Katonda wo, era onoosanyukanga ggwe n'ab'omu nnyumba yo. N'Omuleevi ali munda w'enzigi zo tomwabuliranga, kubanga talina mugabo newaakubadde obusika awamu naawe. Buli myaka 3 bwe giggwangako, onoofulumyanga ekitundu kyonna eky'ekkumi eky'ebibala byo mu mwaka ogwo, n'okiteekanga munda w'enzigi zo. N'Omuleevi, kubanga talina mugabo newaakubadde obusika awamu naawe, ne munnaggwanga, ne mulekwa, ne nnamwandu abali munda w'enzigi zo, banajjanga ne balya ne bakkuta. Mukama Katonda w'alyoka akuwa omukisa mu mulimo gwonna ogw'omukono gwo gw'okola.